58 43 92. Wagenda kubeerawo general check-up okuva ng'ennaku z'omwezi 15. Wuliriza nnyo, mark the date, okuva ng'ennaku z'omwezi 15 okutuuka ng'ennaku z'omwezi 19 omwezi gwa Julayi. Yeegatiddwako mikwano gye abazungu, abasawo ab'ekizungu abagenda okubeera wiiki namba. Wajja kubeera okukebera mu sikaani n'endwadde ez'omusaayi zonna. Abaami abalina obuzibu bwa prostate cancer bagenda bakebera, abakyala abazibikira enseke, abalina infections, abalina ulcers, abalina brucella, abalina ekiwanga n'ebirala. Ogenda kwewandiisa n'omutwalo gumu ofune ennamba, kubanga mugenda kugira mu namba zo. Osobola okuteekateeka enkola eya social distancing, temugenda kukuŋŋaana. Ku luli ogenda kujja n'emitwalo 5 gya dose, full dose n'okukeberebwa byonna nga kwebiri. Wali ku Segawa market, kwata essimu okubire Dr. Gwenti enteekateeka eno nga bwegenda maapu bitumenyere 0750 58 4392. Abali ku MTN mujja kukozesa 0777 82 0726 0777 82 0726. Dr. Kasule Isaac owa New Start Special Herbal Clinic wali Kusegawa market Mengo. Ojja okubanga omukuno kujjanjabwa na zomezi 15 mpaka 19 omwezi guno. Nkwebaza 11 za kwenye kusawa S3 mbera ne media consultant mu mitama n'ebirungi. Ebana kubuulirako nti twawenya akabenje Gwena motoka yange babadde bantomedde, naye nze omanyi nze si ne maama wange sinnamubuulira ne bakulu bange sinnakubirako n'omu. ate bawulire Nze sikankanya muntu I've survived badde bakubye ebyuma kubanga nze ne ku poliisi sirinnyayo. Emmotoka za president zadde zaakamala okuyitawo, which means tewabadde emmotoka esobola kuyita mu kkubo eryo ava Kampala n'ayita mu kkubo eridda Entebbe ng'ayita mu kkubo lino eriraga e Kampala kuba waliwo ekibaati. Ekyokubiri katugambe yavudde e Nyanama. Singa yavudde e Nyanama era olwali tuuse ku Nkulungo ewa Zana yali wese n'ajoyina engazi nezadde kuba emmotoka zadde nnyingi baziyimirizza. Singa yavudde mu makubo gano amalala n'alinkinga ku lw'Entebbe era teyali tomedde yange, bw'otuukamu olwokuba tewali ogoba ekibaati we kikoma, kati yavuddewa. Where did this man come from? Who knocked my head on? bakubye ebyuma. Nalabye ebyewuunyo mwana nagirabye ng'ejja naye nendaba akasajja kange nga kantuddeko. Siyina ebyewuunyo. Ndowooza wakankanye. Wa. Ate babadde bagenda mukuba. Omanyi nalabye ebintu bibiri bye tulina okuyigirako. That's why me you cannot move me. Babadde balowooza nti you see yasso omuntu bamukube bamutte. Until they saw me. Ono bamafia babadde bamusse. Amazima gannyini was saved by me. He was saved by me oyo omwana. And because he had a wound. Kuba yabadde alemedde mu mmotoka temuyisa mu ddirisa. That's the only thing I made. Basekere banga bankumba ne bamunyo. Ne gundi akulya polisi yawo mutabani wange taata we yamunkwasa bwemukono eyo era mpeera ddala ekitiibwa nga kitaawo. So the mubu badde bamugaye nti bamafia be bamutumye. Kati wamusonyiye? Ate nze ngenda ku polisi tomanyi gye mpaaba. Ffe waffe tukusala ekisipate. Nze ngende ku polisi nkole statement nkole ki? Namuwadde ba polisi be bamanyi kye baakoze naye. Nze petition yange yina gyeri walala. Do I waste time? Do I have money for lawyers? Ye. Bali bakusala bidandi. Omanyi erinnya bidandi kwe lyava? Bidandi kitegeeza nti omusango bagusaze bidandi ekisipate. Erinnya bidandi. Omuganda akugamba nti omulamuzi agusaze bidandi nti tewali ludda lwewawaabirwa wabaddeyo bano bakita ekisipate tibayinza okukozesa nga tebakubulidde bakuyise
kati bano ate nze kooti eyange eramulira nnyo ku expert. You don't call witnesses, you don't call lawyers. I have 2 lawyers. You don't have, so I left it there. Ofukamira mu bibbo n'oloopa. Anze gye mpa abamanyi togattako kasi ofuna ddaabo bw'ofuna baddokita babiri tumanya yakuwonyeza. Nze sitya kudaabolinga ebintu byammwe ebyo ebya kooti si layini yange. Ne ku myaka gino okyakkiriza mu ebyo. Si ate kasabye nkumi gwe togamba omukaga nti musiru n'ogamba omukaga mmwe abakaga omanyi muli basiru waliwo Museveni ebya security byamulema ng'afuze emyaka 35 tikisoboka. You see people with the gundi abatalina logic. Kati gwe eddogo tirikuumi. Kekati kyenkubuuza. Ogenda bawuli abo nga boogera. Why I strongly suspect that it was an assassination plot. Ngenda bakukubira nga boogera. Babyogeddeko. Ngenda bakukubira. Very disparate. Omanyi problem mwezi kamba buli problem yammwe. These are not the problem these people have. They are 2. 1, they are suffering from what we call the kappa mentality. Once a person develops the kappa mentality, to believe that all rats belong to it, the kappa has a right okulya emmese muba mugudde. Kuba mmwe buli kimu kyonna. 2, temukkiriza setback. A setback is good in politics. Success after success. Twanyira kubba nzige no back of gundi no bachino no bawano no bawano no benisente z'okulonda no, that's too much. Success after success, you take things for granted. A setback is good. A setback forces you to reason. Tikakati katukoze tutya. Sente tumazo zibba. Kakati tajja kwogera ye sosi ya Museveni. Katakatugenda ku mativi tumugobe ate kakati bwe natandise obbibattula ate byayise mu wa security ombega nawandikira president mu mirundi ebyama bya NRM abyogerera kati mbwate bagiwere jongu kisojjo gwenku bemiku kati twayingidde bampulira you are listening to me. I sent you a message which reads as follows. We have reached the Kabuli phase. The Kabuli phase means if you don't kill me first, I die. That's a Kabuli phase. It normally happens when a ceasefire agreement fails. We call it a Kabuli phase. Nembagamba mu message nabaweereza. Look, if you resort to a bullet, I will resort to artillery. If you use artillery, I will use the Air Force. If you use the Air Force, I will use nuclear warheads. Ensegwewo. Ati utalo bwerubeera. Kakati mbumubbye ssente. Bwemubbye ssente mufe temuyina planning nkubene nkuta nkubende eno nemutira nkuboyo omukazi nemutirawo. Natagenda kuba mutabani wange. Natagenda muyola taba kubanga yabadde mutabani wange. Teyalivudde mu nnyumba. Ono mutana wange omu ku baddokita yazze n'agamba. He is a very humble man. Ono gwe baali basibye. But you are attacking our minister. Which minister? The Minister of Health. The Mugabe wagenda okukola ebigezo bya gavumenti bakusindika wa Moloto because you bear the name Mirundi. To punish you. 2, tell me, do I differ from reports from the Medical Association? What I say? Am I their public relations officer? These people defend themselves. Nisi kati yabadde mwana wange n'ayogera ddaya n'oba acenje oba nalwisa oba nakalema abadde tavaawo. Abadde tava mu nyumba yawe. No. Balidde ssente zaabwe batuula ne bakabana enzige ki. That's why me ayifiteyo. Mutaddewo omanyi nti oyo nti oya pusi ali ku kakiiko akakatikkiro. Yakolayo ki? Midiri ya ssente. Ali ku COVID. Midiri ya ssente mbu yawandikalira ba minister speeches. Why do you come to me? Why do you come to me? Kakati tuli mu Kabuli phase. Kamba kube ku butambi kuba abasajja abo babadde tebamanyi nti bo balowooza anti tebasobola nze nkimanyi ogenda bawulira pulezidenti abanyize olunyiga wali olulabi pulezidenti abanyize kati bo balowooza they did not study. Let me tell you,
If Kayanja solved the problem of Wembley, and the president promoted him to brigadier, does he stop there? Or he works harder to become a general? If the president has decided in his wisdom that this man has fought for me, and let me give him a reward, these people are misinterpreting this project to mean that before you give him this project, he must accept not to attack us. Kitegeeza nti okumpa kitegeeza is recognizing me. Kati ninamme ati nokuba ennyo wabe namugamba nti if madness means protecting you, fighting for you, I'm going to multiply it 100 times. Nenye gwe tiwali badde musirikale wa maji mulungi ffe tulina ceasefire. Yes, your excellency, but my background is in boxing and wrestling. From boxing tuwongera kuba beri bebasula ettawulo mafia yeyina okusirika. And you see, balemeddwa okutegeera situation gye tuli mu kampu yaabwe. There is only one person, professor oba nekinemu oba kyate bwemutuulya mu guno kamera mulaba musajja mukulu, must be professor. Abagamba ekiseera bwe kituuse, Uganda eyakemulira ekiseera kyonna. Abantu mubabbye emmere, abantu mubalokinze down, abantu muli buli kimu, abantu basirise. They need just one provocation. We musajja ababuulira. Ate nange mbagamba nti ebintu ebikwatiridde Uganda biri bisatu byokka singa yeyakadde omuliro. One, the status of Museveni mubabbi ali. Era nabaga nti gwe bw'obanga otunuulidde omukulembeze nga yeetabbye okusuuza byobbi rayisi. Very important. Ajja kubaddusa. Two, tuyina emmere. Ensi erimu emmere temubeeramu riot. Naye gwe noddira emmere 59 billion n'ozibba emmere ng'abantu basibidde mu nnyumba. N'oŋŋaŋala ki? Naye status of Museveni. Yes. Yeetabbye. Naye anti abatandise. Ani nabaga nti omukulembeze bw'anaalwa mu buyinza buli kaseera alekawo ensonga gy'alekawo, kati corruption badduka ogenda bawulira kyabakola. Ate balowooza nze sosi kati obusiru bwabwe balowooza nti you can influence. Kaakati basajja mmwe olwaleero ngenda kuteekako ku ebyo bye mutya ku social media nga mulamuza nti muli n'Abachina Omupakistan bye basindikira nti what's the cost of the heart yanti $50,000. What's the cost of lungs? Kati kamba $2 mbamalirewo ddala. This is a kabuli face. Kamba no ceasefire. Okay. Kwanze nkugamba nti there is a time lwe mukkiriza nti kino tetujja kukibba. Era I've written 2 books ebigenda okufuluma olwaleero manya mu wiiki eno. I've written Unmasking the Mafia Gang. Abantu badde bambooza be baana. Ogenda boogera. Ejo badduke ejo kuli bagwe mu mutwe. Let the public know the Mafia Gang. Onogumire komera. Kuki? Okwekyo. Nga nina gundi eyaliyo photos. Satellite photos nkwogerako nka bwoli. Ng'olina Abachina mutudde mu gundi eno bagiyita nankanga. Ng'otudde nabo olamuza Oluchina nze ndumanyi. Kati ensi kemutegeere kebategeere abatubanokuttira abalwadde mu malwaliro tulabe bwamusula wano. Bwe tutunuulira ensinga bw'eri eggwanga. Tulabe basajja mmwe bwamusula wano. Ebyeyoleka nga bwe tugenda. Anti nze nkubuulira. Akatabo kange akokubiri kakugamba nti 1980 scientific elections a snake in a cooking pot. Sesota ali mu ntamu. Abaganda pazo yonna bukasa bagiraba ng'ereeta obuzibu bakugamba nti semusota guli mu ntamu. Bw'ogulekamu tolya ate ne bw'ogukuba n'oya sentamu tolya. Kati what is the situation? Ye situation gye tulimu ku elections zino, scientific elections.
ebibiina byeyubuliddemu temuli tewali kye bagenda kukola anti kankubuulire kakati nze kankubuulire nawandiika akatabo kange kano ng'ennaku z'omwezi authored on Friday 7th February 2020 at my residence in Kyengera, completed at 3:25. Nakawandiika nakaweerezaako tebaakagula ab'NRM as usual naye ko kano scientific elections the steak in a cooking pot sijja kateeka ku street nja kusooka nkabaweeko togenda katonda kati kano baagaana kati ate Lumumba baŋŋambye nti ate akayina mu interest kati kuba ebintu byonna tebyali baddewa predicted it nakugamba nti akamyufu ke NRM ebizibu ebikalimu. This is when. So when you are fighting Mirundi, you cannot win. Anti nkubuulira tekisoboka. Authored on Friday 7th February 2020. Katuli kati kayina emyezi emeka. Kubanga bw'oga nti buli mu bookshop babutunda obw'omukyalo oli bubeerawo ekitegeeza n'ababuyina babuyina. Tuyitaga nti bali bagamba pulezidenti mbw abuwandiikirawo waabadde mbw abuwandiikidde bifo. No, nkugamba. In 2009, while addressing a cadre course at Kyangwanzi Leadership Institute, President Museveni announced 7 directives that would govern NRM party primaries. He explained that he had been soft on independence because they defended themselves, saying primaries involve rigging. He issued guidelines to govern the 2011 elections in the party. However, since then, none of the directives has been implemented and the challenge persists to date. Wenawandiikira Museveni mu 2009 yali Kyankwanzi naawe ebiragiro 7 ebinatereza akamyufu ka NRM mu 2011 yabagamba nti nemwa okujjamu ba independence. Why? Because baŋŋamba akaluka kafu era omuntu gwe nalaba ng'anyiize ennyo yali Amelia Kyambadde. Amelia Kyambadde yateekeka omukolo gwe nga mulungi nnyo. Pulezidenti najja ogwogererako. Pulezidenti aba ayogera n'alengera Mutuuluuza mutaani wange Mutuuluuza jangu obuuze ku bantu. Amelia was disappointed. Naye and you have direct presidential elections. Okimanyi nti Kojja Sseggona awangula mu constituency Museveni naye n'agiwangula. How do you explain this? Some of these people Muwanga Kivumbi tapuma Museveni Butambala takayitako. Genda obabuuze. Bw'avuma Museveni tayitawo. Muwanga Kivumbi yaŋŋamba nti eri abasajja be NRM abaŋŋamba nti onjogerako bulungi naye tugende bakulabeko bampaaka lwa refuse. So if we don't study this politics, ekitegeeza nti bw'obawanga balonda ye opposition ate balonda Museveni, that means balonda ye ng'omuntu. Yes, kyobulaba nti ye Museveni sewoboti one bwemuwangula mututte ki atumuwadde baaba atumuwadde alooge nabagandi Museveni yabakolera akakodyo yaleeta system nga buli ku level kuliko omuwumbo gw'ennyama n'enva. Ndaba kansala ewange kansala abamu bagafuula n'amannya at that level. Chairman wa 5 Bwanika yalina akaduuka ka hardware nga kalimu obusa busatu ye Bwanika ono ageza ayitiridde. So Museveni brought a system that is not easy to understand. Kati ayimirira ayita Mutuuluuza ayogera. Amelia kubanga yona alina akaluka president kan era ye crisis gye balina bano ab'NRM. Museveni talina challenge. And Museveni mweyonoonyi mwe bannankabiru. Muzeeyike watogamba oyassa alesa Ssekokasi ye NRM. Nti abantu bategedde ne Museveni yategedde. If I have a housewife who demands money every time we play sex, kangule malaya, then you're not a woman. So why should Museveni fear parliament? They were dominated by the opposition. Nganamu agula bagule.
ababe ate ekyo mu political science tukiyita gundi cohabitation means nyinza okubeera president nga sirina parliament. Cohabitation ate munagaana ebiteeso byange ebirungi ebiyamba Uganda ne bumutaba bange mbufugira ku bantu tukiyita cohabitation where a president can rule a country without support from parliament. Ngakyekubira ndeeta bintu bye baagala eriyo anti omubaka wa parliament yakigana nga bamutwala emisinde erwakuba yeso yammwe tekola. Nkugamba Museveni directed that 1. Registration of all NRM supporters in all villages. Number 2. Make announcements for such registration in time to enable every member of NRM to register. Number 3. In order to have that information to reach everyone, he suggested that local communication follow channels, including rural radios, that reach audiences at grassroots be used. Ebizindalo. NRM, number 4. NRM should not support, NRM leaders should not support the candidates against other NRM contenders. Those leaders who contravene this directive would be punished severely. Number 10. Elections should be held in the most transparent manner. Number 6. A yellow book containing the names of all registered members should be compiled and produced. Number 7. All the registered members of NRM should participate in the party primaries. Kyebaasa okukola muwala wa Mbabazi yalemera yero book. Naye mwaba talinako mugabako. Neno firimu yeruwere era bano be bagikola. N'oli enkoko n'obukunkumukwa n'obuyoolayo. Baabalala bakole ki? 97 guns. Yes. Muwala wa Mbabazi bw'ayagala nyina ye Women League. Kitaawe ye Secretary General. Ye gwe bawadde ayagala 5 billion yagiremera. Nkako n'akasajja bwe kabye ne kabba ssente mu Bank of Uganda. Ndabye bukedde ngenda muyiriza ku gundi. Ebizooliddwa ku kabinja ka gundi gwe n'ako akasajja kajja kudduka kakulubi. Oyo omwana ge yatabula ayendanga ne bagana omukwata tekubanga ali evident ebiteri noddira abantu abudo bali ku lootinga kyova laba gye wagenze akasajja gwe bakuleese tolinnya. You incite people to target government vehicles. Kati akabukedde kakuba akanafiki kani vision ne bukedde kulubya gwe ndabye owamonisanga agamba Ugandan doctors ni yasimanyi covid vaccine emotoka eriwa obuwunga buliwa ekiche muyina mbulirayo professor wawana ina patent name. You cannot a professor cannot be a professor without producing a book. Mbiriwa na ye monitor njakuba empapula zino nja emyezi eki nga zikyusiza ku obusiru nja zibujabu kati nkugamba nti ebintu musanvu tewali kyakolebwako. As mentioned earlier, all of the above directives were not implemented. The reason is that there exist formidable groups in NRM which are interested in maintaining the status quo. For example, no yellow book was produced. A committee was set up at the Secretariat to verify academic papers of NRM aspirants. The yellow book was produced Teyaliyo. by Nina. Nkugamba. Teyagiremera nga ayagala 4 billion. Ate talina gye yalaga yayita bayiso bebaje. Naye nga lwaki tayolebwa? You will answer in the future. Ng'oli bukoko olemerero sekibiina. Tojja kumulabanga adduka. Ffe tubabuulira. Nti you're messing up things. Why do you hand over this compilation of yellow book to muwala wa Mbabazi abala bagiryadde? Ffe mutweyambisa kuboogerera. Kati sente zafulumye kaliyo babba wano. Where is Ofono? Does Ofono feature in this thing? Where money is? Ku secretariat. Balina obujozi mu mitwe kasito bakolera bakuteeka for granted. Kakati nkugamba nti however nakugamba nti ono oyo omusajja oyo gundi bamuyitani ono yali mu Makerere Odoi yateekawo gundi yaleeta muwala we nga buli muntu asasula $2 million mu verification of academic papers. Are you name?
n'abakuula n'atakubwa niwabula bamukwatetayo omufulumya w'ofiisi yabalya 2 million nkubuulira bwati nti nekyo nti NRM who are interested in maintaining status quo. A committee was set up at the Secretariat to verify academic papers of NRM aspirants. They were required to pay 2 million as verification fees. This did not work since verification of academic papers is a mandate of UNEP. Oyalita chimanyi n'omutwe gwe ne balita nakola oyo musajja wa UPC. Some members, however, lost money. Ekibiina kyabba abantu baakyo. Mbutuleete miliyoni 2 tukuyisizeemu ataddewo muwala we wali nabulako weenaalemu amukuba n'amuddusa kisiwetiti kyenti kyemba kyasirako nzinze ensi yeewuunyiza oyo mwana saamukubyeko yadde n'olwiri naye namugisiza mu liriisa nemuunya abantu bavuga gwe abantu mob have you been sent by the mafias ono yantomedde katono nnyo ambuliza mirundi ali mutugamba lwaki akamyufu k'NRM tekasoboka nnyo katudde nyaruka mutukayo olinya lifuti oba okuteeka mapesa ga kompyuta y'okumuliro olinago okuteeka mu ngalo oba ku simu yo yennyini weetaaga skin guard hand wash soap ne sanitizer linda ku katunuya engalo zo oziraba oyinza okuba okuteekubuuka bwa coronavirasi kubanga busobola okwekwekako okumala essaawa nnyingi nnyo kati nno bulira amawulire amalungi weetaaga skin guard hand wash soap ne sanitizer mu mikono gyo mu bibatu wakati w'engalo ne mu njala zo weekuume ne skin guard. Skin Guard is a brand of Mobile Products Limited. Abagalwa bo nga beekuumidde awaka obulungi n'atakubwako kumuddamu saati bamutwaka okumala banaddamu n'asirika amanyi ng'azibye miliyoni 2 n'agenda ettolewo bwenatamubba kumwambulamu saati sita emu 49 sita 7 hashi oba sita emu 00 sita 2 sita 6 hash kati olyoka olondewo ku bando eya deire eya wiikire eya buli mwezi zaaweze oba night bando yingizaamu nnamba y'essimu eyoyo gw'otonera kati salawo okukozesa airtime oba airtel money okusindika abaagalwa abo bakuumire ku mukutu ng'obatonera airtel voice bando togwereere airtel the smartphone network. Omuzadde olina omwana atusiza okusoma nandiki wanyagadde omwana waba omusingi ogw'eddiini okukozesa n'ebyensi nina essanyu okukwanjulira Modern Islamic Schools Namasuba opposite ne Freedom City ly'essomero erikkirizibwa ly'okuwangulira omwana olinako abantu bameka tunaakola ddi lulakolwa ku bande luli simu wali bize koliyo ku manda naye nkoledde abantu sente waliwo kenawadde kasuku kabadde ku mitwalo 11 kati waliwo kenati kebataddeyo ekiro akaliko ate nno linda akaliko abachina nga bano balamuza nti omutwe kugula sente omusoma kugula sente kambo befezi eno bagiyita kabuli kale tukomyewo atuliriza ku Pale FM kulabya mutwa bulijjo nkwebaza kakati ensonga agenda bbiri okitegedde njeka twanguwe kakati nkugamba July ono nti kiki ekiremesa n'ebifuzi birina okuba nga bisamiriza kiki ekiremesa ebitemuli right now ngenda bibiina biri mu kweteekateeka tewali kibiina tuli mu tuloya right now y'ensonga ya NRM we made a mistake to allow that man to become chairman of the electoral commission wangi that was the biggest mistake they made okufuna ani oyo okumufuula chairman of the electoral commission and this is where Yusuf fails ate yali Doni Makerere Doni nedda University bwe yali Doni DPP yateekako Besigye omusango okukwata omukazi bwe yajja eno ne bamupolomotinga ne bamutereka aba opposition
kati yiso yali luddawo yiso yali luddawo ezo intelligence organization ezizamu ebirina okumanya yes nti oyo muntu oba muntu waffe oba ki nze kambabuuliza a person who can organize free and fair ekyo kankibeeko nakyo ekyokwatako ne mu katabo kange mwekiri nkugamba ti lwaki akamyufu kenaalemu tekasoboka oba akapate yonna at this time nkugamba key challenges in NRM nature of politics. By the nature of politics, it is not easy to concede defeat. This means that however much the election process can be transparent, losing candidates will always find reasons to reject the results and try their luck again as independents. Tewali akkiriza nti bamuwangudde mu kalulu. Gwiraba emisango egibeera petition cases. Teri akkiriza. Nobody can accept defeat mu Africa. To concede defeat. Tekiriimu. Nkugamba. The manufacture. Since the introduction of money in politics, other factors play secondary role. Whether it is security ballot or lining up behind candidates, one must give out money to voters in order to win. NRM party is not an exception. Toina wobadda. Abantu bategeera tukutwala oli mwavu n'ofunyewo emmotoka ya miliyoni 3 sente baziwulira zimutambuliramu ne mutava bweru kati nabo mubawe affront. Olina okuleeta sente. Naye kyasiseza kiri kimu. Gye bagenda okwezimba Kateesumba ne Erioda. If I'm confronted with the choice nonda Kateesumba. Naye Erioda akwata buteepu bwange n'abutambuza. I have a problem with Erioda. Erioda naye nyamukubanga bano. Bw'aba atambuza buteepu bwange mu constituency ndi nkuba Kateesumba. Erioda muvunana political masturbation yava eno nadda eno kujooga bantu. Ng'awulidde batudde ne kamuntu nti omwana oli ajje bw'awangula pulezidenti ajja muwa omulimu. Erioda naye mu gavitu tumukube gavitu. Erioda teyali mu gavitu ababba sente za VAT zagundi oyo. Once Erioda is using my bite ngenda okukuba Erioda ate mumalewo bumazi. You don't jump on me. You cannot use me. Simumanyi na mumanyi Erioda. Bwe yali sente za baba yampaako ebirango mawulire gamba. Nakugamba nti number C. Participating in party primaries means that the candidate faces 2 general elections. This is so because the candidate faces an election from NRM members and then later in the final election by all voters. Okitegedde? Nti eyesimbyewo bw'oba wakamyufu ne generation. Ayino generation. Zombi aziteekemu ssente. Kuba agenda kugula bano abalayinizi oba security babo ate agule ne mu kiri ekinene. Nengamba D. NRM contribution given the amount of money spent on campaigns. Being an official party candidate does not make any difference. NRM cannot give its candidates sufficient funds for the campaigns. Much of the money comes from pockets of individuals. Umpachi. What do you give me? Biba nachibalemi. Nabagamba nti byonna bimwogera. Singa mwasibira Sebuufu bwereere. Sebuufu n'avaayo oluvannyuma lwa myaka 10 nga takyasobola kuzaala ebintu ebifudde akwebaza. Kitatta mumusibidde bwe nga kana naye abakaliddawa akasajja ako. Naye kye baakukoze egindi emugenda kawulira nga ne mu meeting tekayogedde n'ento yako nga kakkakanya. Have been humiliated kyusaana. Ate nja kwetiisa ettooke oba nja kuliisa kasasiro. Kasajja gwe nga weeyambudde nkumaliremu ddala. Mbagamba nti emmere y'omulumbe yokka gye batakomplaininga nti ezze essaawa mmeka. But let us assume if the Pope today lifts syllabus n'agijja mu Catholic Church, how does Cardinal Wamala benefit? Amaze okukaddiwa omugongo guweddewo. Kakati Papa bw'agamba nti abasaserodoti muwase kimuyamba ki? Tuteesa naawe kinyambe ki? Watakali nyinza okuba ennyondo ekyo tukirowooza nako omuntu alina eyo endowooza eyo tiwanudde muwulira profesa ng'ayogera. I look fedde when we shall sit with me. Utopian ku nsi tetusobola. Ku nsi tetusobola. Kakati nkubuulira ne gamba namba C. Ekyo kitegedde nti sente NRM zeewa abantu tezimala. Naye nkugamba interested camps in every election
There are interested groups with varying interests and objectives. These sponsor candidates against NRM candidates, official ones. This is why Amelia Chambard, Muloli Mukasa, Ingnevianda Abraham, and Aida Nanta were targeted. These private sponsored candidates come with a lot of money. Waliwo group etekamu sente ngaba NRM yagala kufuka mbona naye yagala kufuka parliament kati balese mutabani wa Muwanga mbwavuganya Amelia gwe family ya Muwanga olukungana lwasooka okuba oyo mutabani wa Muwanga oba muwalawe agenda alukubi wali ku gundi webattiranga abantu mu mawokota waliwo webattiranga abantu Muwanga kibugamba family eyo yakya gundi webake naga mutabani wa Francis Walugembe Jjuuko yajja n'aŋŋamba muzeeyi yatusuubiza ebintu naye tebabituufu mugati okujjako nga ye yabiweweredde gwe famire yamwe gye bakya ate nga babakyayisira bwerere famire ya Francis Walugembe Muteesa mu kitabo kitayogerako nti yalina emundu ekolera ku masannyalaze naye bagamba Walugembe James Walugembe Francis Walugembe eyabuulira Obote nti emundu ya Muteesa ekolera ku masannyalaze ne bagajjako ejjinja bakyawa ennyumba eyo neyaseka nnyo neya Paulo Muwanga neyabatalingayo zakyayo jaye engala babiri mutani wa Muwanga jaye engala oba oli makerere sirika muwunya nnyo famire yamwe mpozi ali bamuzzukulu wa Nakana naye mmwe nga n'obuwanga abantu tebannavunda baba balina ba advisors oba kati nkugamba ti balinamu ttiimu sponsoring nga beetayagala nga ye NRM irrespective oba oli wa NRM mu NRM osanga ng'official candidate talina ssente kubanga president ekizibu kyayina akuba nti genda bagundi bakuwe ate nga bagundi balina gwe basimbyewo. That's where they score over him. Nti asobola okakati nawulira nti omusajja wa Leya bamugamba bongeze baagala naye aveeyo bakole ki waliwo abakazi bali babiri awo naye nabense bamanyi ekiribeera wano abeeyita abatuukirivu abalowooza nti abantu babaagala nnyo ojja okulaba emisinde olabe gwadduka olaba abajozi bonna bwe badduka it will happen kuba mwe mukiyiwa bw'oddira otya ekizimbe ekitanywera n'okiziramu amazina g'ekikega kekibakube bw'oddira n'obeera mu kyoto n'ozanyisa amasiga kakati yiwa amazzi mu kyoto oluvu lukwokye ejogo likuggweremu ddala omanye cowards gets what he fears most ne nkugamba nti NRM support interest if NRM supporters do not appreciate the role of their flag, they look at it as a mere piece of cloth. Therefore, being a flag bearer does not add any advantage to the candidates. Normally, all party members would be obliged to rally behind the flag bearer, which is not the case in NRM. The perception is that a candidate is going to eat alone and his family and enjoy many privileges. Therefore, he or she must pay them affront. Ekyo kirimu ebibuuzo bw'oŋŋamba nti pate okubeera flag bearer ekibiina tekirina anti tebakimanyi. Mwanga bakyalowoozanga Mwanga yagenda nale ekyamusayiningisa endagaano ne Carol Peters. The Bunyoro Army advanced towards the Buganda border. Mwanga consulted a man called Stokes. We are being invaded by Bunyoro. Lugard was not around. There was another man who had a fleet, Kureka Victoria. All of them did not help Mwanga. Kakati Mwanga Carol Peter Jawan bakola endagaano abaali mu lukiiko lwa Buganda bamissionaries abangereza ne bamugamba toyina powers to sign that agreement because Buganda is already in the hands of the British. Mwanga nanyiga mbatte kati yabagamba mbatte mmwe puli addamu okukyogera. When Bunyoro was attacking us, your stupid allies, the British, I talked to Stokes, I talked to this man on Lake Victoria. What did they tell me? Raise the British flag. Ekigoye obugoye tebatuwaine yadde olubatu lw'amayinja. Kakati Mwanga bali bamugamba abangereza, if you want to stop the advancing Bunyoro army, raise the British flag. Era n'emmeri ezo muziraba Chinese flagged ship kitegeeza nti kati awo China yetambula gikwateko. Kati omuddugavu flag tagimanyi. No,
kuba tetwabikuliramu ye yakiyita kigoye bugoye. Why he did not understand international relations? Once something is flagging off, bagaba emmere flag off temukitegeera. Tulina kyetuyita tools of authority. Bwotta Ukraine bagiyita bati mu Luganda, Ukraine bagiyita bati ŋŋaali. Yes, Ukraine ŋŋaali is a tool of authority. Bw'ogitta oba olumbye Uganda. Coat of arms, national anthem, okujjako abagundi be babimanyi. Abaserikale bajja basatu nga bajja okujjayo bendera ne bagikubira saluti ne bagiwanula mu ngeri ey'ekitalo ne bagizinga singa egwa ku ttaka ono owookusatu akuba busasi. They respect the flag. These are tools of authority. Naye abantu tebazitegeera. Kakati fulaga beera weenaalemu tebamumanyi. Ekyo kigoye kye kirunda kiva ejjinja yatambulanga nakyo ng'ayina idea eri. Katonda yamukuba n'amuwogoloza. Bali si fulaga. We are not used to that level of understanding tools of authority. Kubanga democracy of flags is not our part. Tali mu history yaffe. Kakati nkugamba. Na future benefits. Not all NRM candidates make it to cabinet. Therefore, there is no loss if a candidate opts to run as an independent in the current situation. Independents sign memorandum of understanding with NRM and become ministers in the government. What do I lose? An independent man signs a memorandum of understanding and becomes a minister. Atengo wapate yawe tibamuwadde toyina. Kakati Kereziya eyinza otya okugamba wadde Petero yali tasomye yali takoze eki nti obukulembeze bw'Ekereziya kati bw'omusajja talinyangako mu seminari yagenda mu seminari n'emulema. Then what's the purpose? Wano Mugisa muntu nona Peter baleeta ekiteeso ng'ebyo ebiri e Kenya. Ministers should not come from parliament. Nembabuuza what's the highest trophy somebody fights for? Every MP would like to be a minister. How can you say that kati Kenya kikoze kikuba yakoledde ki? Okuddira n'obaga nti kakati tebakyali ba minister ba secretaries nga mu America. Yes. Bala DCC be ba DC naye ate bano bawunya ojjamu balondemu nga bakirabira abo baani bano gundi ewaffe ekyotera baani bano ba gundi ono omwana ba gundi kyeyune baani abo n'abalala mene naye ekigambo DC kyalina amakulu kyategeezanga ki DC wedda. That's why mu constitution bakuga nti anala DC shall be a senior retired civil servant. What do you get? What was the intention of the framers? Former a retired senior servant. Senior yani. Si senior advisor ni junior mukolera webigezo. Kakati nkugamba nti NRM candidates fear to inherit the transfer to anger from voters who have been disappointed by the NRM local leaders and prefer to carry their own cross. Abasajja bakubya amaato ku nnyanja babbe empuuta nti nze nzije mbogereremu nga mwababbe empuuta musirisi. Some people are running away from the burden. Emmere mugibbi. Should I defend your Mary? Kibola Sentonga agudde Sentonga bamuwa omulimu mu mmere. Omanyi abasajja babakola bubi oyo we Masaka bajja ne babagamba nti bino biragiro bya president. Kati bano ababbi abali mu Heres oyo minisita yakubira Ssenyonga essimu nti gundi bagijjeko president alagire ne muwulira nja mukuba naye waabwe sentence yino command amuvuganya kamutumi to finance omukozi oyo mukubire ddala kuba waabo achange ategeere nti nze sisaaga kale nkugambye bw'aba alina ssente kale azireete ejjogo tulina okuba abantu abo bajjiramu ddala obujoozo. You ring the station. Kakati kyendabawo ku bino byotugamba you were encouraging the people bave kugenda ku party nakabawandiikira dda to solve bave ku party position nkugambye n'ogenda mu nti bye baliko anti nkugambye you will not eliminate olwa bino gwe mukkiriza abakkiriza mu kamyufu one
ava mu kamyufu k'eno ak'ekibiina kyonna talonda walala toba nasaze eddiiro whoever participates mu kamyufu k'enaale ne bamuwanguliramu oba party it must be part of the election because what they don't know you cannot use national rules to enforce party rules kifuuke mugundi bino byapulayinga across ate nadduka yes ate baddukayo ne bakola nabo memorandum of understanding kale nenkugamba nti there are times nti okudduka ebintu ebyo mmere bagibye buli wamu wonna covid abantu bali mu isolation centers bakaba mmere buta nadduka basiba abantu. There are times when a candidate finds that NRM party is a political landmine to his election campaign. This is a situation where voters choose on individual merit and not parties. Baba Kang. Bagenda baga nti gwe mirundi yakakokatidde mu Kamuseveni. So when I campaigned for the president 2006, 96 bonna baddukayo. Tebaliyo. No. Batya babalimba bali abalonzi babalimba kyobalaba nti t-shirt bazambala ku mukolo nga Museveni yazze ne badduka ne bateekako essaati endala bali babalimba naye kugamba sponsors this can also force a candidate to opt whether he or she runs as an independent on an independent ticket or is an NRM. Internal wrangles and favoritism within the party structures or call it rigging can force a candidate out of NRM. Lack of clear academic papers. Since there is no clear definition for equivalent as used by electoral bodies, courts of law have handled the matter of academic papers differently with no common specifics. One can opt for independent ticket for fear of being exposed as one who lacks academic papers and rejected by the party verification committee. Kakati bo bagezi party yinzo okuga ntoyina buyegezezi naye ogula omulamuzi milioni 10 ngoyitamu election petition is nebo banzibi nebo bakozi bati anti nkugamba nti nina mpapula za kujingirira za gula mulamuzi omulamuzi amulamuzi okuyisaamu nga toyina mpapula milioni 10 kubanga n'omulamuzi naye abala nti ogenda kufuna milioni 5 emirundi 6 kubanga tuyina emyaka 5 times 12 buli mwaka gulimu yenkaaga enkaaga ogenda kufuna milioni 5 ekitegeeza oli ku bilioni 3 omulamuzi kanaye katemeka 10 mumanyi nti abalamuzi emisango bagenda najeja petitions takutwala wala ne bwalwala milioni 10 kakati omusajja ono yaaga nti bano abeenaale mu bagenda kuŋŋamba nti sina qualifications ate bwe baŋŋaana it will affect my future sijja kugendayo naagula omulamuzi naagula omulamuzi era kyembagamba nti temuyinza kugamba ti omusajja agendedde ku bodaboda tumuwa empapula z'obwa pulezidenti tikiriiyo obwa pulezidenti si bwakuzanyirwako no. Because in other countries where you have the exit door wide open, impeachment systems nga ziri clear, mu mawanga gaffe kiba kizibu nnyo okubasalinga abantu abo. My humble submission eri mu katabo kange kana akapya gundi scientific election a snake in the cooking pot mbagamba presidential candidate alize milioni 10 ez'okwesembawo atatu buli ejazijje tutegeere bani abazimuwadde kakati sente ezo tuzimuddize according to the percentages yesas bwofuna 1% mujja kulaba kayola yenna ng'adduse kayola tagenda kubeera mukawa wadduke milioni 10 naye nga tukusasula percentage tukuddiza percentage yo okusinza kalulu mulabe kawawa bwadduka kawawa eyajja okukola videos mulabe kawawa bwadduka wadduke milioni 10 mulabe kawawa ngadduka kawawa ave ku nte mujja kulaba kawawa yenna ng'avudde ku nte kawawa bwa pulezidenti
mulabe kawawa bwava ku nte kawawa kawawa ave ku nte mulabe bwe badduka n'engalabi zaabwe ne zisejjembe mulabe miliyoni 10 ate tubulya gy'ozijje kakadde tuli wakatuloze ku refundinga akoli etu percentages baba bavuddeyo bangi miliyoni 10 bajjako miliyoni 10 toddayo kulabambo ziikawawa zonna ziikawawa obuwunye enkwawa bwonna budduka budduse yasimbye ku bwa pulezidenti nolaba embwa zidduke bupusi budduke teeka miliyoni 10 olaba embwa bwe zidduka zikawawa kawawa bwadduka ku nte gundi aliwa ekikulu abasajja batte wakyali kati tuli mu kabuli feesi olina abantu bameka omanyi kati ennaku zino njagala nnyo abantu bani abatulaba bali bameka abatulaba kati baliwa bali bameka nawe zino ogoberera ngoberera nnyo Star Times Go. Better life, let's go. Gwenange, tulina kyamaanyi kyetusobola okukola okuziyiza ensaasaana ya coronavirus. Ekisooka, weewale okwekwata ku mumwa, ennyindo n'amaaso n'engalo enkyafu. Buli kadde naaba n'amazzi amayonjo ne sabbuuni oba eddagala eritta obuwuka. Ekyokubiri, weewale okukwata ku bintu ebikwatwako abantu abangi. Ekyokusatu, ennyindo n'emimwa zibijjeko bulungi ne tishu ng'okolola kabuli feezi omwatte munne kati wetutuuse omwatte munne asooka okulaba munne yamutta kabuli feezi kabuli bagiyita kabuli feezi omwatta munne omuwattira munne kabuli feezi omwayina kutta munne omulala abeerewo omwayina kumala kutta munne abeerewo bemukube mwamazi omutumu kube sente muteekeko sente obujozi bwe bumugwemu ogayi kujja nga yakoze atya anti bo baafuuka ba state ne bava ku bantu naye abadde forefront wapaana anti kyewe busiru bwe omukulembeze you live flexibility tebaleeta kintu n'okiwagira you don't give yourself bwe anti yesakwa atambula n'abasirikale remain in your office naye todefendi nga basawo tobeerayo gwe sente ng'obeera weebase naye nga bano babba emmere y'abasawo babba emmere gwojja nga bali ekyemisana olya nabo ne bakulaga bo ne bagijjawo kakati omukulembeze tobeera part of the problem walabyeko Museveni ngaddidde omukazi yalwana najja mu education ne walabyeko muhoozi enembeere sale ayina obuwunga ayinaki walabyeko sale ng'atuula ku national task force sale ayina factories ayinaki kasooli wamugula livinde gumanya gundi poverty alleviation programs did you see Museveni putting sale on a committee yategeera ajja kubakwata yakikola abala family poverty mulimu sente empitirivu nnyo ye bamulaba mu kuyamba bantu naye nga sente zakozesa ki yali kuuma ligimu ye omuntu w'abantu
Dakika ziri 5 zokanye kusawa enya ezenkyana ku lwaleero nkwebaza nnyo gy'osinzidde okuba nga otegaseeko obubaka mukamu gy'okatono nnyo abahigira Ladies Choice bakutegeeza nti engoye gye ziri sharia hijabu tete ebirungi n'amakanzu mugende eyo wali ku SB Plaza ku ground floor musobole okuba nga mubifuna essimu eri 0702 59 43 0702 bahigira Ladies Choice. Kakati no obadde okimanyi nti osobola okuzaaza ssente zo ng'okola amagoba ng'oyita mu kusuubula ensimbi oba kiyite forex trading. Sisinkana aba Praetorian Group International bakusomese engeri gy'osobola okuba nga osuubula ensimbi mu kye bayita forex trading. Bali wali ku Toban Center oba osobola okubakubira ku 0756 72 0488 0756 72 beba Praetorian Group International abakusomesa forex trading. Ezakameza ziteke ku MTN Momo zijja kutaasa munange terekako ensimbi z'okusimyo eya MTN Momo osobola okusasula amazzi amasannyalaze bando yaka n'ebirala bingi nyega star 165 star hash oba kosa my MTN app okusasula weekumire ku MTN Momo. Everywhere you go, MTN erungamizibwa Uganda Communications Commission. Aba State Septic Investments balina biodigester septic tank zisima omulundi gumu teziddibwamu zitwala ekifo ekifunda ddala futi 3 bwazimba woteeri maka amasomero mizikiti beekwate zino ze toilets eziriko kaakati munange ate nga tezitwala nsimbi nyingi. Bali wali ku New Park Mall bakubire ku 070 93 63 070 93 ojja kubanga obafunye bulungi. Tulwanyisa obutabanguko mu maka gaffe. Aba Action Aid batugamba nti mu kiseera kino kya COVID-19 reporting ensonga yonna ebeereese obutabanguko kuba ku 0800 199 195 0800 199 195. Lwaki obumyufu tebusoboka mu kiseera kino? Naye gye mwawulemu ekireeta butabanguko mu maka g'abasiru mwalabye ku famire eyina erisitebo ng'eyina ebyo nababiyimbira nolaba omukozi noga nti onaategeera omutwe munene bwe guti yenna yeyerusiza akoza avaamu bivumbu bwala egonde esimanyi abaana bajuwatokira bishi era abantu abo ng'obadduse obalondola ge maka gabwe gafaanana. Mumbuli amaka g'omuntu ayina amagezi yadduse mukazi we andi mumubayambi bwadduka mukazi we nimumuleetera ebintu tajja ekiro aba teyeekweze. Lwaki sitole ekoma kuno? Lwaki sitole ekoma ku musajja landiroodi temumutulaga eyagoba abaana ne babeera ku nsiko babaleetera emmere? Lwaki ono omukazi gwe mutulaga oweeruweeru n'abaana be ng'omusajja abafulula mu nnyumba gwe mutwalira ebintu munoonya kwana bakaabanammwe boka bujozi nakuswaza gavumenti nti teyina kyekolawo? This is a strategy by Europeans and Americans imperialists to use the local media institutions bakulage nti gwe gavumenti gwembuulira mubye enkya bajja enkya ne bajja mutwala eri obugwago bwako. Nalabye akasajja nabadde ku gundi ku matovu nga ndaba amatovu ayimba ennyimba ze ne bakaleeta we kagira akasawo bwe kati essaawa ya dola emitwalo balina bagenda babyo enemadaga bayetere buli esi nalabirwa miti nga yalidde edda se akaleeta negijjeko bujja aleeta essaawa kagireega ako kasajja kakola mu mirambo bandateeka ndowooza waliwo omuzungu eyalemere gwe baziika n'essaawa neka kalaga essaawa terikiswaza abayimbi nga kulaga bugatto na ssaawa obwembwa omuyimbi n'aleeta akasaawa n'aleeta akagatto obwembwa ne buli okabulaga obugulu omanyi katonda yakola ebintu waliwo abantu abayimbi abasinga obungi balina obugulu bwa nte
manye nti banene waggulu ng'ate obugulu bwayo butono obulaba bwe buti mugazi munene ni waggulu ate obugulu n'abulako abantu bugulu bwanti bayimbi mujje mubasomese that's why baavu baba ne bajja basabe n'akunama n'akola ki kakati nkugamba nti another important factor is the fact that President Museveni has been promising jobs to those who leave other NRM candidates by withdrawing from the race. However, many of those who are promising jobs have no jobs because there are no jobs to accommodate everybody. This means that this will not work at this time. President Atero Baganti Munyumba Yachitang saying, but where does he get jobs? President Museveni is a strategy. Good quote. Museveni munamuba kutuuka ki kuba abali mu state house be babigamba abamawulire nti everybody who refers to issues, family issues, will rush to Museveni. The fact is to be no. Archbishop Rwanga, you acquired the lawyers, Mayika Company Advocacy and others. You agreed before. Where is the agreement? Olowooza nti abo baloya basobola okusaba ssente ezo kikutegeeza ti nettaka valuation yali nfu nabo bagattako ezaabo kakati oba bakubiddeyo oba bakukubiddeyo totubulyanga mu ndagaano tetwalimu bijulidde Museveni erambwamu abana nedda mulike Museveni yakole ku bintu ebiruma abantu nedda tuleke mu ggwanga mulibbye ekimala mwabayina abe bajjagala. However, there are numerous reasons why one may opt to run as an independent, even when parties have structures available for candidates. Some candidates still suffer from the movement mentality, where everybody would be allowed to contest without going through primaries. It should be in the interest of all political parties to ensure discipline. The problem of independence cut across all political parties. And I would suggest that a law should be enacted by Parliament to the effect that anybody who participates in a party elections and loses should not either run as an independent or join another party. Likewise, a person who participates as a voter in party primaries cannot do the same in another political party. Authored on Friday, 7th February 2020 at my residence in Kyengera. Kakati bakutuka nebo munakola mutya. Te fokitazi nyingi. Bwoba ogenda okunona omukazi wo nga yanobye nze sisobola. Wabeerawo abeefuula abako. Omukazi akubwa mbw aleme kuddayo. Kakati mu NRM legende, why do we talk about NRM? It's the only political party. DPA kuma history fulaga ntu atandika lukumulenda atano mwena ne misiri eriyo kibaita wa food party history survival kubanga president mbagambye nti yaleta system etaliyo obote bayima owa DP talifuga n'obutongole talibulya naye omusajja yayimba oluyimba olwo bano tebakimanyi omanyi nti bamusaza musumeni n'ajja kulaba abajoze nnuuni abajoze amata abajoze nye ng'abantu bategedde nti bibyo nabibyo bw'ogenda mu nnyama n'oleeta kalantini bw'ogenda mu nnyama n'oga nti abasajja bagiyeko eddagala ly'abafu era gwe ogibeeremu wekka bw'ogenda mu nnuuni n'owera ennyanja accumulate this money and write a book for you from plunder to capitalism. Muve ku bantu mute ebintu by'abantu. Ati tegambye kiriza abajja abatajja baga don't organize primaries thinking that they will not be independent. Ati kati ba independence bagenda kumeruka. Era bagana kwefunya chifu wipu waabwe.
This is a reality. Is a good from the movement system. Twamala naye emyaka emeka. Tokyabazaayo. Yes. I'm a bit perturbed. Kakati kino Bobi Wine kyalese kyekitya. Ekyaki. Wakati bo bagenti bagenda batadde wakakiiko. Kagenda genda balonde balabe. Let me tell you. Basobola okulonda. I've told you Museveni talina bamuvuganya. Museveni talina bamuvuganya. Kyekiri ekiriwo. Kati bano abaka ba parliament baagala omwesibako. Efa atulese yi mubadde mukola bya busito. Kababa. Nabagamba abaka ba parliament abo. Nti you see Museveni is carrying milk which can be transported legally. You MPs, you are carrying marijuana, you are carrying walaji which is an illegality. Ekintu kya Museveni kya two-thirds majority ky'emyaka 75. It's not an interest. Ne batandika okukiramulirako. Nafe atwongera ebiri ng'agijjawa. Kati mutya mu bantu. Mwalaga abantu. Nti temuli redde kudda mu kalulu. Kyova musabe additional 2 years. Babalina. Kati babalina. Engalabi zeewuuba. This is strategy. Why do you use short-term strategies to solve a problem? For us, we don't use short-term strategies to solve problems. I do not use short-term strategies. The population looked at you when you are demanding an extension of 2 years, which failed. Kati mukomyewo n'engalabi zammwe. Museveni tayina challenge. Ali luddawo. Ani. No, mutabani wange mubuule. Ate manyimba gamba. The moment you join a political party, never kunyigirayo wange tokomawo. N'omukazi naye namugamba tokomawo. Why? Mujja kunjokesa amaka gange bajja kugamba nti yatuma mutabani wake egundi. People power bawo kyamaka toddira ddala baba koze eki tokomawo nze kasosale ddiiro noga nti wagenze mu dipi tovaayo kola kyaga nti bajja kutanze kati yali people power tajja kuvaayo tayinza totawaana abeerereyo ddala kubanga bajja kulowooza nti nage abo gomanyi composition ya people power. People power teze kutuvuganya Museveni. Nkubuulira nti goloza Bobi Wine yeta kimanyi tasobola Museveni. Bobi Wine will become a problem for you kuba councillors ne MPs. Agenda ballot. Naye kutwala interview president. Takirimu. Sicha yagala batakisobola. Takisobola. He has not resources and the network to do this. Bobi Wine is a problem where the MPs, where NRM is going to split, okujanga Museveni bwakubye ba mafia kati tebalina sente. Besi ye yakubiddwa ali kuttaka. Tayina sente bano babadde bamuyimirizaawo. Ekyo kitugamba. Era wano nze nkugamba nababulya Besigye nabagamba bweka kana akatabo kayita gundi the wisdom of a fisherman dated 16th January 2015. Tuzanyanga na mutwe guno. Nkugamba people nti semwogerere and Besigye the genesis of futile presidential ambitions. People's negative reaction to Dr. Mugisha Muntuzi's strategy is attributable to a number of factors. 1. Unlike his other colleagues in the opposition, Muntu does not use derogatory statements and does not direct personal attacks to the president. Mugisha Muntu does not attack government institutions as other opposition leaders do. Muntu believes that not all Uganda's problems will be solved by a mere remove of President Museveni. However, this is bad news to other opposition leaders. For example, Dr. Besigye, we have to understand what influences their attitude towards the president and why each of them is using this or that approach. Mugisha Muntu ne Besigye banjawulo. That's why Mugisha Muntu does not excite you. Mugisha Muntu yakola ensobi. Yalikoze enganze yalitemedde mu gavumenti n'embabazi bano abaana bwe baba kubanganga mu muddu bya abaana bano nkabateera Museveni yateerenga Museveni yababiga yabateera yababinga yateera mafia yakitusomya kiteera ya mwe mwadduka butu bya tebalina kudduka bano abaana balina kudduka kuba ebikolobero bibakoze n'okuba abantu mawulireko n'oboonoona nti ojja kusula wano n'obugaalo bw'endibu n'okuba wa St. Lawrence nti yaleka abaana kubanga ozimbye ebizimbe ennanzika yunivasite y'omusajja egwe
oyo ayina kutema butemi bali badde beyambisa embeera eno tuliroketi kakati bo bano badduka Mukisa Muntu yali badde mu gavumenti nkugamba. It is a strong belief among the Baganda that a snake resembles the environment under which it was reared or hatched. If it was hatched in a green environment, then it takes the green color, though I do not know whether this is scientifically proven. However, it is where it fits the personalities of individuals. A person who grew up in a troubled marriage will be influenced by the same. A person who grew up to an affluent family will have traits of his background. And a person who grew up in a religious family will take religious norms seriously. It all depends on how one was nurtured. Therefore, this can be how Dr. Besigye came to nurse presidential ambitions. It was because some of NRM leaders made him believe so. For example, in 1986, when Kirunda Kivejenja was asked in a weekly topic interview who was likely to succeed Museveni, he pointed at Dr. Kizza Besigye. Such statements and utterances are adversely affecting nerves of individuals. Since then, Dr. Besigye's self-presentation and attitude towards his boss changed. He looked at himself as an apparent heir. Remember, the NRM government had just taken power. Thereafter, when Dr. Besigye was put on Katebe, he looked at this as not a mere disciplinary measure, but an attempt by Yoweri Museveni to block his president's ambitions. Remember also that Dr. Kizza Besigye had worked in very influential positions. He was the Minister of State for Internal Affairs, but with more power, influence, and clout than his former boss, Dr. Kawanga Ssemwogerere. Some few incidences demonstrate powers that Besigye had during that time, including those when he would easily overrule his boss's directive. While in power, as state minister, treason suspects who included Dr. Andrew Kayira were arrested and dumped at New Zealand maximum prison. Dr. Ssemwogerere wrote a letter to the authorities in New Zealand directing that although they were suspects, medical attention and special meals should be provided because majority of them were elderly men with diabetes. Upon learning about directives including the above mentioned favors, as contained in Ssemwogerere's letter, Besigye wrote another letter directing authorities in New Zealand not to implement Ssemwogerere's directives, claiming that those were criminals who should also be treated like any other criminal. There was another nasty incident that involved a DP mobilizers group when Michael Kagwa tried to address an illegal rally at the Constitutional Square. Kizza Besigye directed that a police helicopter be used to flash out to them, an action that consequently resulted into one of the organizers called Chigundu getting blinded by the dust raised by the helicopter. Chigundu later died a blind man. So, remember that while on Katebe, Dr. Besigye started looking for political allies to unseat Museveni. He authored a document and later made utterances, all of which were directly attacking the president. He believed that the removal of Museveni would propel him into power. This has ruled the medical doctor for a number of years. Bili kumineta, nabagandi Mukisa Muntu, ne Besigye baawukana, ne Bobi Wine baawukana. Bakubano bakazagirizi bakawawa abagala video na milioni 10 olabe kawawa bwadduka kawawa wava kunte milioni 10 kiteeke yo mweleketo commission tujazisala okusinza ku bululu bwofuna Mugisha Muntu ayawukanya mu America the moment an American presidential candidate registers 10% of the American vote, some of his programs are financed by the federal government. Twakone milioni 10 olabenga labi bwezedduka ezinonya okwewandisa mbaze kubeko mu mawulire milioni 10 kikwato kitwaleyo ng'ate otubulidde gyokijje olabe zikawuluga zidduke tolabayo zikawuluga toziraba yezizannya obuzanyi mbunaye yakimye agendera ku boda bakwogereko nako bakwogereko bulala bunoonya kuzannya video milioni 10 olabe zikawuwa zidduka olabeka wabwa bwava kunti
milioni 10. Abatakisi bwe balaba ekyemba ngagantiza ne 15,000 ate waliwo agirinja era ffe nalinyanga takisi nga bwembagamba mugambe eza na 15,000 nga beesenda nga nze mala okuyengera babaga nti kale n'abebbiri muyingire nga nayingidde comfortable baffe tulina kye tuyita consumer surplus kakati nze era ku 15,000 motoka ya takisi egenda 3 era ku 15,000 oba tonnanyega nnyo kakati kambakolere kati katumali kamba final nebo leta akantu kange mukakulu kamba finalizingira embeera eriwo kati. These people don't want elections. Banja kugamba nti mugisha mtu bamwisiza ngaso yes mission yendala ndala nnyo you would opt to go back. Mugisha muntu zi future izine nalemu anti nkubuulira nti ye yanyiiga bano abaana bajoze ensen naye balina kudduka n'okwata Uganda printers government printers ng'erina poloti nnya Entebbe prime plot n'ozitunda n'oddira omusajja manager n'omugoba n'oddira government printers n'ogenda mu gundi semi privatization unit n'ojjamu mu biliyoni 3 twasasuza kusasula musolo ate badde tekola oyo bwe bali muyolera wano nga tadduse talisigaza hoteli n'ebintu temutisigalamu nakajiira yes anti bano abaatukuba omukulu abategedde kwanza Mugisha muntu mumanyi timugisha muntu bamujoba ku bwakano n'afuuka Major General. Mugisha muntu yali mu military intelligence yawenya kunnyingi kubanga obote yali amaze okugamba nti once you allow Museveni to consolidate Museveni tajja kuvaako bali musa. That's why you have RPA, you have gundi ene yali SSADF, you have mu Northern Uganda era badimba gamba nti oyo Sabalamuzi oyo gundi and Owinye Dolo. How did Owinye Dolo come? Bamweno bwa minister wa international gundi Owinye Dolo ya negotiating a deal n'abayekera. He went and provided the legal services to them. Owinye Dolo abadde wano nomuteekako ne Secretary wa Land Commission Owinye Dolo mulabidde wano yes kakati nkugamba nti bano abaana baakuba abantu bonna ne babagoba mbabazi baani era in my book ekyo unmasking the mafia gang mbagamba nti as you try as the president has recognized my importance, what about people like Nassali gwe bakuba banyage nga nakubidde akatambi akalimu mukakanizi n'omulala nga bateesa ku ssente ezo n'omulamuzi mukakaniza dduka kiro so abakubiddwa abalala omwana ono atukubye n'akuba abaganda n'abamala mu gavumenti n'akuba n'ayonoona n'akuba ono n'amwonoona. What are you going to give with these people abafiiriddwa political career yaabwe? What are you going to give them? kuba bano abaana balowooza nti bajja kufuga eggwanga balina munnaabwe ng'alijjawa jayo empapula kuno bazooke kuba omutwe tolifuluma nakufuluma ng'omufuganimu. The best you can do is to run away and relocate to South Africa. No bugagga bwammwe. But don't to provoke the Mirundis who are very entrenched and popular. Kakati nze nkugamba. Okay. Wakataddeko. Ngenda mukumula katono nnyo tudde. Oddoka kubi. Owai, omwana ono yeeyokeza. Ati kyegamba mu katabo kange nti mujjukira omusajja w'e Tunisia. Nti omusajja w'e Tunisia yeeyokya. Sebo ndi kupologula. Kakati omusajja w'e Tunisia tokiraba. Omusajja w'e Tunisia tokiraba. Teyeeyokya. Bano, in my book I tell you, there is a disease for all disease called Sakwaism. Sakwaism means that these other diseases entrusted with responsibilities become platoon commanders. President bwampa omulimu nze ntula mu office yange to supervise kati Ssentongo kojjaawo ye yayonoonese naggwa. You don't know these people. Gwe Ssentongo tokimanyi anti wulira nteeka munkola ekiregero kya president bamuteekawo tomanyi babbi. Ssentongo ayina capacity ekebera nti abantu abo. Would you think this woman eyaweereza akatambi musiru Ssentongo abeerewo nga bali emmere izizera Ssentongo abeerewo nga bali emmere Ssentongo akimanyi nti bakwata bodaboda z'abaana nabatatise ku mutwe emitwalo 10,000. Waliwo akasajja kali kamuli eyo ka poliisi
naye ekikaliko kyokka ekirimu amagezi uniform yako nankofiira nanga bikatulabakati so aba bakayita kakayira oyinza okati chapati esiridde gye batadde ku face ne bawumulamu amaani. You are speaking rubbish. Don't defend. When you are a leader, don't defend. Leave yourself to maneuver. Let me investigate. Aba bali mu COVID bye bakoze bayodda abantu nga babalowooza nti let me tell you. Mujja kubona abana nange. Muyina abantu lunana. Kenya it was announced. Kenya has 2.7 million suspected COVID-19 patients. 2.7 suspected. Bebalowooza. Yes. Muyina bameka. Never abantu bamalaya bagano batwax bagano batereka ne bakwata sonyi bad bulaka biki. You pay. Wali badde no mwami omulungi no. Wali kuduka.